Mwebali nyo kubanga muko bele uliku mkutu kwa Dependable News Africa. Nze Salina Sif, okubanga atensonga zinutuzi kwa saganya burunji. Mwasuze mutia, muli mutia mjewali kwa jemtu saki ingalo. Mwebali kubanga muko bele mumbele na jemu kwa saganya amu. Kakati, ama jie gagobye editu mwine, oba jeno editu mwine mu parliament. Kosa nemune atempozi Ivan Koleta. Bado wabagobye mu parliament ne yabasikiza abalala Jeno David Mohozi ko certain pozi no mukuru Peter Ererwa Lieutenant Jeno oba Peter Ereru eliyenye truth Lieutenant Jeno weba tebasikide abantu bano mu parliament kakati jukira nti amaje gabade no kulondo kwavo okwenjawulo kunaku lwa Friday bagenze maso no kubanga balonda kulonda kuno president Kaguta Museveni overseer owensonga zino ezamaje agachikirwa oba abantu abachikira maji parliament ngano babira banda maji kakati no babaddeyo banji ne kuno basuddeko bakoze mu enchuka chuka ngado mu kubasuddo yabadde kano Felix Kulaije yomukwa babasuliddwa mu ntekateke eno jikira parliament eno 11 oba yomulundi yo 11 bwetyo yalondebwa abakabo n'abalondebwa abawaliko obulemu ne balonda abakadde ne balonda n'abavubuka atempo zinamaji basinzide wali bombo nabali basoka kubanga balonze abagenda bakikira mu parliament yakati ino abamu kubasuliddwa mu parliament eno oba abasuliddwa wangabadde bakikira maji mu parliament ye 10 kwekwa abadde jeno elitu mwine mukutegezezako yasuliddwa Lieutenant General Ivan Koleta naye bwatyo yasuliddwa mu nteekateeka eno kugambyeko kano Felix Kulaije naye yasuliddwa kakati nayogerera amaje mu kaseera kano Brigadier Flavia Byekwaso naye bwatyo bamusudde kosa ne Captain Evelyn Asimwe naye bwatyo bamusudde Colonel Francis Takirwa yomukwa we basudde kosa ne Jeno Apekos Kutesa naye bwatyo yasuliddwa mu nteekateeka eno kakati bebalozo kubanga omulundi guno wagenda kubanga wachikira mu parliament ya omulundi ogwe 10 n'ogumu kwekuli ate CDF oba kulira amaje ge Uganda omukulu Jeno David Mohozi simanyi lwaki atonu bamulese mu parliament naye munaye ensonga wezi zatambudde kubanga CDF anyway sijja kubanga tempo zinchikubaganya ko nye birowozo ngeje silimu namaje sili member wa parliament na yenga CDF abwate wamunozo kubanga achikira maje mu parliament kuliko omukulu Lieutenant General Wilson Mbadi onondoza ngai mumyukawe naye bwatyo bamunozo kubanga achika mu parliament Lieutenant General Peter Ereru ononga yakulira amajago okuttaka naye bwatyo bamunoze asoku kubanga achikira maje mu parliament Lieutenant General James Mugira naye bwatyo bamunoze asoku kubanga yegata kubali akano Dr. Victoria Nekesa naye bwatyo yomukwa babaka bagenda okukiikira amaje mu parliament Lieutenant Colonel Charity Baina babo bwatyo naye kwali ko certain pos major Jen, major Dr. Jennifer Aranya ko certain pos Jeno Katumba Wamala major Jeno Sam Kavuma ko sane major Jeno Henry Masko bwe bwatyo bagenda okubanga bakiikira amaje mu parliament ya Uganda eja ya 11 ajukira parliament eno bano abasinga nadala bali ba member of parliament aba constituencies bagenda kulayira mwezi gujja kuwera gwa kutano sigeza bajjo kutandika inji yawe mutongole kakati simanyo bana amaje bagenda okulayira oba bana bonna kulwabi ngirije banoze kulenja naye bana nabo bakulayira ko tujja kuba tukutegeza bate batandika emirimo gyabwe ejjo kukikira amaje mu parliament yegwanga enkuru me jeno elitu mwine yasuliddwa mu nteekateeka na bantu bangi bamusonzeeko enwe ng'omu ku basajja abadde boogeranga bakudaala abantu badde tebawa kitiibwa bannaabwe newankubadde bateesa obanga bonna abantu bakulu babako kye boogera ensonga lwaki abantu abamu bakisanyukidde nti okuvaawo kwe ate kyeka nga tekyabakosezza naye buli omu aba n'endowooza ye kubanga n'abaamulonda bali balaba nti ajja bakiikira bulungi kati ebisingawo tujja kuba twengera okubanga tuwuliziganya mu nteekateeka esingawo obugazi n'obunene mwebali kubanga mugoberera nze Salina Sifu.